ise ku mwezi guno ogwa gatonya wa 2022 mu ebiri twebaza Katonda tuleta buli lwetujja okusobola okuweereza ate tukkiriza nti Katonda ono akyali mwesimbu okwongera okutulabirira tusobole okwongera okuweereza mu ngeri zonna ezo ezireeta okumatira n'obumativu gy'oli. Kale nze muzukulu wa Mutesa Sire Bukesa Butambala, Kalondoozi Ssemba Jolly Fred akwaniriza singa bulijjo zitera kubeera ssaawa bbiri naye olw'enkyukakyuka eziriwo ez'emipiira gya AFCON tukkiriza nti tuseseze tukemuko katono tujjeko wansi ssaawa 12 okutuuka ku ssaawa emu tugenda kukikola okumala sabbiiti nga bbiri zokka. Oluvannyuma tugenda kukomawo mu programming yaffe entuufu eya bulijjo tusobole okwatagana obulungi naawe era otuwulirire ddala mu ssaawa zaffe entuufu. Ndino mukyala Joy Kyakabaale, tugenda kutunuulira ensonga nnyingi ezibaddewo wiiki eno naye kansooke nsaasireko bonna abafunye obukosefu bw'engeri zonna n'okukaluubirizibwa, abazadde abatutta abaana ku masomero naye ng'obweraliikirivu bubadde bungi, kuwa gye tunajja ensimbi ez'okuzzaayo abaana ku masomero, abakulembeze b'amasomero bali mu kunyigirizibwa okungi olw'ensonga nti temusobola tunda ibanja byammwe okusobola okuyimirizawo amasomero ne mwina kugumiikiriza abazadde mu ngeri zonna. Kale ebyo byonna kwe tugenda okusinziira okusobola okunyumya olwaleero. Mukkirize ne mukyala Kyakabaale naye ayogere. Mwena watulaba era tusubira ababadde batusubiranga mu wiiki zino ez'emabega mukitegeddeko ezibadde ensonga za mupiira naye nga bwe kiri nti eno puroguraamu abagiraba abasinga bantu bakulu emipiira kwegamba bangi tebagyeyunira naye era nga bwe kiri nti waliwo ekisa batuwaddeyo omukisa guno tusobole okubanga tujja kuva ku ssaawa 12 tusobole okuvaawo ssaawa emu emipiira etandike naye nga bwe bakubagambye ono munange Kalondoozi kijja kubaawo wiikisi bbiri zokka tuddeyo ku budde bwaffe twagala kubaaniriza nammwe abafunye omukisa okutulaba kuba waliwo abadde balaba omupiira nga badde tovuddeewo ye nze amanya gange nga bulijjo ndi mukyala Kyakabaale era eno puroguraamu emazeeko ebbanga emyaka egiwera naye nga ekigendera kya puroguraamu eno kulimbulula kwegaagwa endaba yo ey'ebintu ogigate n'endaba yaffe kati nno osobole okulengera tumanyi ebintu muwulira bingi ku Facebook mu mawulire mu bigambo mu nkubo naeffe tubaleetera ebigambo ebyamagezi bw'ogatta n'agago oyinza okuba ng'osenvula. Nze ne mukulu Kalondoozi kyetuliwo ku puroguraamu eno kulimbulula n'okubategezaawo ku bya gavumenti ebimu bye muba temutegedde ne bye muba muwulidde ne mutavunula bulungi oba oli wa opozishoni oba oli wa muvumenti oba oli ba tulina kibiina ky'ogwamu weetaaga obuweereza bw'eggwanga n'olwekyo tubaaniriza mwenna twagala mubeewo mu puroguraamu eno era tuwayemu nammwe mwebale kutuuliriza. Kya Kyakabaale, wiiki zibadde nnyingi nga tetusisinkana balabi mu mazima simanyi kuva mwaka ogwedde n'okutuuka eno biri bitya? Ojjukira twaliwo wano ng'ondoozi omwaka nga gwakaggwa bannayuganda ne tubakulisa ate bannayuganda ne tubakakasa actually twali ku radio ne tubakakasa nti guno omwaka gwa mukisa. Twabalaga ebintu bisatu bye twagala mulabireko nammwe. Twabalaga nti weewaawo waliwo endwadde zaali zize ngakonga ng'obulwadde bwabwe baali bayita nti muganda wa COVID Omicron. Twabagamba nti oyo yazze buzikugumya immunity azze kugumya immunity era abaamulwala abasinga banjuliranga nange mwendi bw'omala okumuwona osuubira obusuubizi okuba nti gwe kati okakasiddwa okutambula 2022 naye oba toli mugeme. Okugemebwa ki ate kyo kyongerako nnyo kubanga ebyokugema nga bikyali awo nedda edda waliwo endwadde ezaalumba ensi eno nga kawumpuli naye waliwo beyalekawo kakitegeeza waliwo ababeera n'emmunity ku levo ndala naye nga gwe ate mwattu weetaaga okugema osobole okubanga gwe olishuwa oli kushuwa ddiiru kakati nno bw'omala okwata ekirwadde kino okuyitamu omanye nti 2022 bw'oba teweejaajaamizza oba okwetomeza tomeza oyinza okumalako. Ekyokubiri twabagamba nti 2022 waliwo enkola eno enkola etegeeza gwe ali eyo ali waggulu w'emyaka 40 nti okukkirizako kulina okutuusiza naye byokola kati olaba bigaana golooza lwaki bijagaana ng'emabega byakkirizanga kubanga okukkirizako
kweta go kudamu kubera boosted ngo sala wanti kukiriza gwe nze nkwado omubiri gwe gukolere mu byokiriza kakati mubiri asobola kubera nga agondira oko kukiriza oko kolina mubiri wo mutuma agende tugwe tulima agende tugende tukola agende kwega mubiri agondere kukiriza osobola kuba nti nawo ina go gondera kubanga wotuse olinga gama nze tewali ambulirira ndi muntu mukuru byonambi manyi ne mwatu tobimanyi kubanga wale okate bitandise okulema ngate oliye gwe tochuse ate na magezi gwalina osubira nti gego namanyi gego nga olabe ebintu biganye nulecho leka kukiriza abera mugwe gwe mukwase bukwasa mubiri yagukoye mbi ayagala okukola yegulumirize mu akole ebisigadde byakulema mchacha kabale katona nyunga tunaba ku kwanjula program eno tusobola kuyita mu bitono ebimazeko wiki obuli ya ujoyise ebinzo kubata bitambudde bulungi nga byetaga keddoboozi okubyongera manyi ife je tuyite eyo tusinkana abantu bangi nga basiima olina akugamba nti kalondoozi lyali ddoboozi lyo nawona obusajja wairo du lyali ddoboozi lya mchacha kabale bajja road block enansana n'ebigambo byenkana bwebiti in fact nsinkanye omuchacha olwaleero abadde wano programu yona mukyakya kabale konze leero 12 tega kakati kiki ekitambuddeyo kakati ebimu ebiringa ebigenda byeyolesa kubanga ffe tulaba signs bakama baffe abatatera kwanguwa kubiraba batali nnyonyo ku ground ne tubayamba okubirengera kandi waliwo ensonga emu gye nalabye mu weekend actually ndoza munaku sina wala jojoba omusirikale wa traffic nga ye mbambi aliyawo entinda nga kakati yasinkanye n'owamagye owamagye ayagala kuyitawo wa traffic naye ayagala kumulaga nti ndi ku mulimu ekivuddemu owapo owamagye n'akubakana akagundi akaposita akabeera ku kkubo n'ayitawo bwayiseewo wa traffic n'alyoka asalawo mbu ye aleete mmotoka asike mmotoka y'omujaasi omujaasi kyakoze mu bwanga gyeye mundu n'akuba okugulu kakati ebyo nabiraga okutwala amateeka mu ngalo anti nkula kujira owamagye akoze ensobi naye ensobi erina kyeranga erina kyeranga omanyi bulijjo kyovola abaganda baali bagezi bageranga engero nga nawe ozeewuunya nti tosala gwakawala tonawulira gwakalenzi ng'ekyo kibategeeza nti byombi bibiri byagasa ensobi kakati bwoba oyagala kubaka engeri gy'oyamba byombi bisobole okuganyulwa sooka otegeere oli n'ono olyoka omanye engeri gye kyatandise kakati bw'ogenderera poliisi naddala traffiki ekintu ky'okumakubo kino kati basulako era abatraffiki basulirako ddala ku makubo kati simanyi lwaki basirikale si bwe basula ku makubo kubanga abatraffiki basula ku makubo kukola ki kuba tubadde tulowooza nti maybe bya security kati owatraffiki ku kubo abakola security kituufu nolwekyo obubbi bususe obwatu mu batraffiki abapolisi baffe mufuse byenena mubbakyere nobeera ku kubo nga gw'osolooza ate abantu ennaku zino tebalina ssente kakati ndoozi oyo omusirikale bambi ava kutwala bwana bwe mu ssomero ne school fees tezimaze otandise kumuleega bikya kale wali badde omanya nti oli mukozi munno ate n'omanya nti wewaawo ekintu bwe kiba kiganye kankwata ennamba y'emmotoka nga bwe baabasomesa tikwata ennamba y'emmotoka naye ssebo n'ensimbi bw'aba azaagala ye ayingira ne mu mmotoka oyogedde ekigambo ekikulu nnyo awo ku entebe road weetandikira awo nayitawo kukolumu ekiro nga basirikale bataddewo pikipiki nga 8 ng'omanyi kye balinda budde bakafi okole ensobi osale bagobe kugamba bakafudde ka bizinensi kalyawo bateddewo ne bakanyama awennyininyiyakwentebe omulimu gwabwe gwewe omupoliisi talina galwana naawe akuwendulira bali ne bagisika ne bagitebasitula bodaboda ne bateeka bambi bannayuganda gavumenti yange gyempeereza bannayuganda balina bingi bye basiima naye ate mwattu bannayuganda balina bingi ebibayisa obubi yunifoomu bagamba be bazigula emmundu be bazigula naye amazima nobeera nga buli lunaku olina okubaako n'omutwalo mu nsawo gw'onoosola ng'oddayoka oba oli wa mmotoka oba oli wa bodaboda ababodaboda abatali bawulize mubeeka engeri gye muhandolinga mata zaabwe kubanga ezo boda zebakwata ekiro zonna buli lunaku zimalira wa nagenda ekabalagala nga balinga abatandise nasale bed ya boda kati nno tebakyabiriko kati nezebakwata
Gendo kuwela kumina bili. Ngazo nazi wede ukuwa ino geanono ya sen. Bangamati. Ino jionunu la bangamati boda boda wegeni na gurumi tuwala ana. In fact, chino chikanchiteka kurikodi. Nti boda boda ibajitika buwebati. Wabuwa inamu ekumi. Sasula angabu chari. Elache bakugambo wana obasana na wabu yelango jiawe. Ti wali wad, yelaba gamba. Ti ukuwa te ukumpe etano. Nukuwa lisiti ekumi. Usara wochi. Katuli msajia watu wa mkazi watu. Bwesho wechili na hei governmenti kubanga mumu looleza abantu wa mwe. Era mumu bakuma. Ok. Natumalisa songa. Mwepoche mumu looleza kubagambo vio kumakubo vio. Ok. Kubanga kafyu tujagala. Ok. Ngatumalisa songa yaba traffic yabo. Sinaba kugenda kugwa kalenze. Kubaka wala tukawulide. Obusobye bwako. Anyale meze bigwa makubo. Kubanga bigwa bile medeona vio. Atengwa mkule meze ya gambo wapi jibwe uo. Chintu wechili mu traffic ni mu polisi chabubi. Si cha security, si cha COVID. Cha bubi, bubi wenyine wengkunala. Era na tuwayo gira kwa anone, tugama nti, abantu bajja kutuka okwe chawa. Yes, yes, Bandange yes. Situali ya gadewa na Uganda kufuka nga wa South Africa, wa Nigeria. Kubango mtu wa mnyigirize nyo na uongo, buta nikokula bikanga na bubu cha muko kwe tasa. Kati ngoyo msirikali ngabe mkunyonyo doyo, akute mundu na akube sasi. Kaba dekalango. Bandange, awali omuka. Wabula muliro. Wabula muliro. Kakati naba traffic namwe bambi kale obonye ne wakubo okuguru naye bali kubye nobulamu ne bakola ki nebabutwala naye goloza lwaki otuso kukubesasi obadde okola nyongo weleza nyegwanga lino obo badde wekolerera nyongo okola mu nsawo z'abantu sijja kuseka naye nga kakati ezi ensonga nkulu nnyo abantu bakumakinze kati ku road blocker gwe wefudo wakabi mukutwala nsimbi z'abantu kati batanise nokugira kati mulema kati mulema kakati nate wali badobera mulema naye osigadde ku record kubanga naba kireba bagama naye wa maje yali kubyo mu traffic sasa atinga bonaba ate atina we mwabadde wabadde wabantu abalala abagaye nti akasajja bakatuwonyeza kakati nno banna Uganda banana temunyigiriza nyombera abantu nze naliko mu mawanga ge Nigeria nalike South Africa e Nigeria omukazi we Nigeria omwami we Nigeria tasola kumala gajango mungo gumuzumirako kubanga bo engeri obulamu bwa buli bwa kutoba wano Uganda tukyali bulungi ogira nogera ko ne mukasasiro no sambe gelyanda zino ogira ki ne yeri nsinkalu nole kitubalabula nze malabula nze chakabale era nti manyi mu president wobonda bane ne betukola na umwe na bali bane a police mujirabula abantu bajja kwecha wa president wa papula ba eh kumasimu akakubidwa ateko kubalaba ateko abantu bajja kwecha wa aba police abo kubaka tujuzi balwanire mundu nibajimenya tubabiraba uri namenye mundu ngabajirwani ajitwala tojitwala nibajifura ekikajjo ebyo nebe nabiranga ki tubadde tusaba government ya fe kubanga government yono ye mama gwe tulina kati tusobola kugandi kubanga tata achali mvuka hizo kuleto mukazi nakutigomya kati mama oyo gwe tulina kati tukyamwetaaga tulebe tubadde tusaba obuntu obutonotono bugonjolwe bana Uganda bafuna obukuumi naye ate baleme ate kufuna bantu bakubateeka kuninga kusolanga sente nzera wano ku TV mundaba nze munaye policeman nze tunsalanga sente kyakola losi ate mateeka kigemenya okay baba bamvuga amajega mukuru Museveni mbadde ndowooza nti gewana kuba na mpisa kakati uyu musirikale ye bamutendekera mu gwanga kiiraka irani ate kakati bakugambe nti gwe buli muntu gola batambula taliko bulema gubatu mwenye utoyo Uganda wetu nuli lezazi mwenye kusanga wachi wenye ka sporti ka black anga wala wali brown obulema buwobu wongo ensije tulimu ya chibi era teri mutuki livune tobuka migolola bako woko omutu tomu soka soka kumujia sayo daru wamubio wike wede nakati wamuba omutu talaba unewewe yamba de maskera fesi ya wajiraba so tugezi tuweko wetuko maa weza kupanga wabba njina na kutereka akakati wano waliwo kwiganga kusabaina abazukuru no twala muzukuru musomero li watwala mu mwana ni banaye gundi atena wolese no muzukuru kati kira goyo muntu yali yasomesa bulungi wayagalayo nga welelo mu asomesa mwana wo kati wolese no muzukuru kati wanesa wazino njagala nkukakase nze wa traffic ali yandaba okira bulungi nze siroza anti kati nchakola losi kuba ne bwengenda mumperekera bulungi kati nze mbanja kugenda nawe kyali badde kirungi ne twegendereza bana Uganda ne babira nga batwagala nga bwe batwagala ne batuwana nga bwe batuwana ne tukolagana nabo okusinga okubeera nga gwe omwagala ko sente gwe zaakubuze buli lunaku ozaagala mu mwezi wakuwa omusaala kakati bana Uganda bannange ba policeman bana baffe banyinaze
ekintu kibuse kati baba batandise okubakuba amasasi okay. Ekyo kirange nti waliwo ekitali kituufu namwe abakulu ba poliisi mubeko kye mukola. Amafuta gafuuse gandeega bwenyi, nze naawe tuvuga emmotoka ng'oyinza okuba nga oli wa mukisa nga waterekako agago naye simanyi nti baba na Uganda bonna bafaanana bwe bati. Kyensuubira nti gye tulaga ebintu biyinza okupaala nga byekwasa atuuse kubanga ne binaapaala ng'ensawo etempadde era byonna byabwe. Kakati kino ekiriwo ekiriwo amafuta mu wiiki bbiri bijja kuteerera ate ekyabireeta era nabwo obukodyo bwaffe. Njagala nkubuulire tulina obukodyo bannayuganda. Dokita alaba ng'abadde musava mu COVID ewedde alaba ekintu kigenda kiddirira kati anoonya engeri gy'addamu okukikyamula. Nze njogera kubanga nze ndi munnayuganda anankwata obubi ankwate bubi naye bambi mulekeraawo okusavuwaza olw'ebigendererwa byammwe. Kakati bwe basavuwaza omukulembeze kubanga ye aweereddwa mandeeti okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe aba ayina okwanguwa okulaba ng'abataasiza atya watya nga yabiteekawo kubagindako nkugira buli mbozi bw'ogyetolooza mbuuza nja kuddamu kati waleetayo papa wajja papa ja leka nje nkutukire ku nsonga ssebo omukulu Kalondoosi Pulezidenti Museveni aliko abaweereza bonna bali wansiwe naye COVID ono yakyamya tayimingi nti atya COVID yajja kituufu bannayuganda bangi basurvivinze COVID kuba bw'ogendeyo wansi eyo zibundi bujje wansi gye bali bonna tebaagenda mu malwaliro abababayiiya ne bawona simanyi ddagala ki simanyi COVIDX ne balwana bonna baalwana nga bwolaba bwetwali mu nsiko n'atakwata mundu yakola ki yalwana kakati bwe kituuse ne tutuuka omukulembeze n'atugamba nti aa nze ku mu January kiba kiwangandi kakati bano ne batandika okubawabalaba baafudde 19 baafudde batya ebirole ebiyingira ebyo nabo bobigeta kitufu webiri naye tolina approach esinga obulungi nga gweyagala eggwanga lyonoga naye ate ebyenfuna naye ate bino naye mmwe ne mutandika gunoobera nga wooli woolaba tolaba bbali tolaba nti n'egyokyama waliyo ekibira waliyo ensolo zandikusika tolaba nti ate kwegaa n'otunuulira gwe mi kati eggwanga lituuka awantu ebintu bwe byesiba ate ne kiddirira mukulembeze ti ate amafuta gali nnye naye nga ddala bali abeediima abagamba nti ffe temutukebera nga tuyingira netukebera nga tufuluma mu butuufu mu buntu nga oli mu buntu basinga abali mu kikuubo abambuka nabakkirira kati ekyo baakikola naye ng'ekigendera ky'abantu bano bo baba babala ekintu kyabwe nga bagamba nti omanyi bwe tunaaseesaamu minisita of health abasawo abanaasi kaalawensi ekintu nga kiddamu nga kitya kati kankuyambe mu kyala kya Kabale ku bukadde 45 buli mu Uganda obukadde 48 ekitundu tebuli mu abo b'oyogera era abo beebamwe abalinamu kakati sitegeerawo nze bwe mba njogera mu studio muno njogera bampisa mbi soogera baabalimu kuba nze nere musigizaala naye tenzaala twegatta mu kibiina ky'NRM lwa birungi byayo ne nnyina gye nava kati bwe mba njogera nga ngezaako kwogera ku mbeera za bannayuganda n'empisa zaffe ate nkireetera kubeerewa FDC kubeerewa People Power kubeerewa Movement olina ekiyisa kavuna obanga olina kyokola olina ekiyisa ekibi kakati gwe byokubeera ow'ekibiina biringa bino bye tugamba nti ono omukyala mulokole kakati enzikirizayo ebiyamba gwe eri personal ne Katondawo naye kati oli mu sosoyate y'abangi abatayambibwa ekyo ky'ogoba waaki gwe oyagala kukosa banna abangi olw'ekyo ky'ogoba ani afunanyizibwa ku kupala kwa kakati no nze mbadde nkyakulukira kiva ku bigambo ebyali bitandise COVID kati ne baggala boda yes. Nga bagamba nti buli driver alina okukeberebwa ku ki COVID jjukira bannakenya bakoowu ne bagamba ffe buli onogye ne batukolokota noddayo ne bakolokota naye nga jjukira ababirimu abakolokota nsimbi awo nkutegedde bulungi bumaali aleeta obuzibu bwakibadde ekigenda okubeera etteeka ku masomero amasomero agamu infact gakinyigidde nnyo minisitule bwe yagambye nti temugemesa abaana mubaleke abasomesa ne batukugamba ate ffe mwatugema ate temwagatugemese baana kuba baali baguza obuntu basitiize awo nkutegedde kakati diru neyiika kati eneeya wano ku booda ebadde ebuguma nga kasente kayingira nga bawulira eyennyonyi nti gwe bw'otuuka ku airport bakugire ate bw'oba ogenda mu private osasula 25 ku airport bakugire 10 ne mbuuza airport ne ku si munnayuganda si omu egyo si 35 munnayuganda omwagaza ki mugambe waakiri 10 kigwe mulundi kyewasaba gavumenti yeyingiremu lulye era yayingirawo kakati nene ensonga ekwatagana n'ebiroole actually byo twagenzeko wala netwesogga ebibundi ebifo hivi wiki kimuliko emmotoka zimu mayiro mmeka 2 zonna abali baagaye nti bo tibavaawo
kakati ya tefe, kakati chinchikosaza fenani, narumanya na chi? Yes, narumanya. Na hii kakati wagudeo. Kubanga mtufe mwini wakarisani so kutambula. Yes. So, ebe nabiyo namu na Uganda, Muganda wo, kojiawo sengao. Ya tataganye mbera, bubama liriza, ate Muzayi Museveni, ate chi, na yingaba na Uganda. Chachakaba leka nkuyambe, echiboza chifana gana kwe chitochari wo kuwa, nunga mchala chamba de minister wa trade. Na hatu gamba konti, echi yongezi sasa sukari kutuka kumutu waro, kubanga ebikajyo biide. Waitawera wiki munge inga ibikaje byali biyidde ate bizadde sukali omulamu ebiboze ebyo sibya ba business nze mu studio yeah. Ate nechira katika lika twali ka information kende katwali nzo ndaba fana chambadde ntunulira nfana chambadde katisoko twali information ande nechira ate mu studio amateka gamu abamaulire to comparinga muntu ku muntu kubanga muntu alinaka kanuka kabada kayetise mune kalimu imukwatako byonna tovola baga tunula mu kamera ne bakusika kati information nji kuongere bulunjo jitegereyo batoyaga jitwa nti ngatoja ku mentioning amanyaga abantu nja kumpa example embere yaliwo ne tumalirizanga kye yole senti abali na businesses za sukari be bali bakwese sukari oyagala kumatiza gwanga ndi anti era kye kimu ne mwana gubinje kwira ngo biwagira olaba kugendi ga magezi ga bana Uganda kati oli yakweka sukari oli nayogere bikajjo byaide nenga echali kigendeerwa era kunyigiriza bachi bana Uganda yes. Na kino kitubaddeko ekyemmotoka bano bankebere covid nfunemu bano ban switchinge batwala wensi bosi nsimbi nagamba omuntu tibuligola bakwetolola kamaliriza munsawo bemuwo budde kale mchala I love you I will die for you era maliriza munsawo Ne wabachi mani toli mufumbo nenga takuvako. Ugambye ye ekigambo love kigambo ne kiri kuko kitambula kigenda mu. Alika na munsa uwa. Era bwa laba tozigize wike jata kuba simu ya I love you. Eh. Ah biba bilala. I anyway I will see you. Ah. Ngolo okode buchi. Gotegera ndi eh teyasimi. So teyasimi kirala insawo. Kati ebintu byonna mu Uganda bimalirawo. Kati ate mwegendereze bana Uganda banange because mfuna yegwanga. Bikosa nebe biba bikoleddwa kubanga kasitemfu neba mwaka zibuzibu abantu besikamu ke buli kintu kitundu kyonna ekikwatagana n'ebyenfuna kiwulira mu pinch nga gweyagala oteekewo embeera era pulezidenti wange mu butuufu ebintu ebimu kyovola wanze nze Muzeyi Museveni mwagala nnyo nti n'omuntu wa wansi amuwuliriza kubanga ayinza okubanga alina kyagenda omugamba nga yetakola ki takimanyi so kati bebale kutabiroole Bana Uganda wanange kano kabadde nga ngabo omanyi mu kimanyi Uganda yaffe buli muntu alira mu bukodyo naye kano kazuuse bagenda ate tebagenda kwogera nga bwe nkogedde naye mu kimanyi nti ekyabaddewo si mukulembeze wa ggwanga si kibiina kya movement bwabula batabani bammwe ne babawala bwe beyiya ne beyiyiza mu kubalumya naye amafuta gagenda kuddamu waliwo n'obubbi obulala bwatandika wiiki ewedde obwa express kasente bantu express wali ku gundi ku highway nga bakuba biyinja mmotoka ne mutabani wange so katumalirizo obuli criminal tudde kubuli obuli civil obwo kusasula sente nyingi ngo yitako gende ntebe so kitu bwa wa words sinera bwo buzibu e katusoka kale kubuno obuli criminal obuli criminal bwo ne mutabani wange bamu kube kiyinja katonda ya mutasa naye nga abantu abakuba biyinja ku makubo okwo ekyasinga ngo kutwera likiza nga olusi kuba ye bamu kuba ne patrol yakayitawo ekyo kigambo kikulu nnyo webali kati nga twebuuza kuba yangamba bakubba ngo omuserikale ali wali nakugamba ti ah mama eh mami lwaki patrol yade apita ko sawe watu kuwe jinja kati ne mulaga nti ebintu ebimu oba patrol eyitawo oba patrol teyitawo ekintu kyo kisuse kuba eryo kyemmanyi nti gavumenti nayo etandise okukiwulira mu kuba ejinja terisosola ate nga baali batandise okumaakinga zino za namba UD ebyo ndoza nga baagala bateekemu politics kwegga ekintu bakisavuwazi kati gavumenti yayingiddewo ekyo kyo kyangu kuba kitegereka criminality bwebanga ebimba eba erina kukka mu ngeri yokuba nti bayingirawo twebaza mukama Uganda eno wakiri e South Africa omwana w'emyaka 15 akugirayo pisto nga emmotoka ziri mu traffic zonna zitambula n'ebbali batambula nakusaba byonna byayagala n'obimuwa bulungi n'agenda nadda kwali kukuba tagenda nawala n'alinda endala ne wano weekiri wano kaakati wano tekisoboka tesobola kukola nga South Africa newewobbya emmotoka emu ogibba mu nkutu ate n'odduka naye oli asigala akulaga ti ajja kusembirako wali kukayumba asaleko asaliko ate era eriyokufa kulinga kusaga kubanga oli bamutta nikigwa
Polisi yikola mkozi ya fudenti kali. Ni wandika report. Ichi tiwali bila. Ni wano mwevaze katonda nge guanga. Genda wane Kenya. Kenya wano. Kenya. Batu limba wano kunguru na ye. Criminality the highest. Ngeri mune polisi utambula vyo kwerika. Yuna. Mbo genda wano musenda la wano nutambula tambula ko. Munigeria wano. Mbusenge Kenya. Nigeria wali nani bifabi wabira munga bimanyidua. Uchilaba. Mumakubo wa moto kasimanye vawe ragawa. Jimila basi yonambu kujikungumu. Chintu Uganda chali chirungi. Nemu changuile. Bunuwa doa galo kutolo katoloka. Okay. Mubanguile. Tujia kuwa buluwe. Express yu gweta kunyita kuyingira kumusawu. Express chi. Ine ye ye ye. Ine njaka basa sulama ba nje. Abazi inabazi sasule. Gwaliwa wagenda kwa poti. Wa mtu agenda kukunyonya ba muavu. Basa sule kubana abagwira ba nje. Aba ingira nga bafuluma. It's okay. Kubanga lika nkubuli. Noa traffic zo muavu inakusingozi. Ma inazo sendi. Newe zingazi genda musawo ya government, katugume. Kubanga ti wana baba wana musize tukompearinga. Wane South Africa kufano, okutuka kupaka, ishtara chikuli yako. Bigenda, tiba kutawana nawe, urujida nunga kanchameke wachakaba lenge ishtara. Buli wala gosa sula. Okay. Hey, ugendo kumaliriza, ngatiba tula kwa account yo direct. Okay. Kakati guwano, sisi mtena nye la buru unji. Project yo yaani. Nenda nga mtu echaru kutawani. Project yo yaani. Ya government. Government? Chobola wa nevi gambe mimo mkulu karondozi. Tuwelenga tuwiteka kumuza. Kwa project yeo? Kulango manyi ani ya yewola sente. Project yeo yaani. Muliza. Project yeo zimu. Ani yewola sente za karondozi. Government ye yewola na yati project yeo yaani. Kati mbega hili de. Mleke kuliza vigambi ya karondozi. Ayogerango mwano muto. Kwa kusawa kugamba antigundi yewola. Hoga mba munaze yogerango mwano muto. Ani nje nkubuli ya kubanti. Walaba wano, bino bigambo tupikuwa abantu. Munasi ya ugerangu wano mtu. Abantu walaba gezi, basa engeja. Bama nyinti Bank of Uganda Parliament. Nebuli chitongole chiweleza government chima nyinti sende zewolewa. Ne Parliament, ne mpigo walonda, ya approving alone ye. Bachima nyinti nyinti atera abalonze abasoloza sente. Bebamu abali kukontrakt yachi, yecho chebeolera. Na waba inamo mkono, wana angetu wabanja. Tuino kuteka wabantu wafe. Tuino kulonde chitongole. Chitufe china kwa wala sendi. Mbudo mekaze zetu zimbi wana mu Uganda. Ngate ziri mungkola kwa hito kusasula mabanja. Tutaandise kati. Chemutaandise vubi. Tutaandise la atesi fefeka. Fetu badete tunaba. Chemutaandise vubi. Kenya abasa sule ngudo. Atena nechida la. Umanyika nkule mwana kalondozi. Bota mulanga ni mama unga mulema. Seka nyo. Wena ngu seka nyo. Haba kula wagaini, bambi, mwana taso, mamu heta msuwaza. Mulema na heta msuwaza. Okay. Nebo ujira, katine mama na ina siko kuguru. Baga hii, bambi, mwana, chimuli bubi. Eno, linogwanga liyafi. Oba tuliba binawo ulimubi. Bulichora bachivao, nawe kukakativotuka kwa airport, ngo inajoraga, ujaye passport. From where? From Uganda. Uganda. Esifu, uchilaba. So, katuwe nonele guanga? Chirungi, tuberenga tu... Umanye badnange, bulichoko la manyanti, bino biukabi ya mrubuto, bindimu. Si, benami la overdose nja kufana vyo. Kantole, kumpola. Uchilaba, kakati ye guanga, kukuli waga ni, mwagare guanga ya mwe. Nsonga chi, kubanga chicho, tuena weche gani la? Okay. Anai. Ne overdose ya corruption yo emirika. Iran zekalo kusaba wakulu emirike yetu mire. Webanga corruption kubanga yetu lete ndo kubanga tuchafanda wetu tivoli yao singa. Hei tulikomu lunji lunji. Kale, kale. Kubanga leka anachino chijeyo. Webale kuchireta. Mkulu karunoze vintu jina vya yogera ayamba mwe. Wawo lawa ndibu kumuwa chavivuzo na ina mwa ayamba mwe. Kwa mwele yunga mwulugunye yako katimusaji watu naja wachiki dide. Ilabali yu mwewa ze. Kakati nino, ichikuwa atakala ni corruption yeno jula wa Uganda. Ili wachili wachili. Kubanga corruption, tosawala kati kubba chintu. No gendo gule bulaye nju. Chinuwa na Uganda njagala wachimanyi. Ntiba na ababi ya wali wano, bili wano. Nensimbi zeba, ne banka kati milioni ya satu. Ne pedosation ziri wano. Ne gundi milioni ya satu. Osawala zite kakwa accounti. Ngo inane bizo gerako. Na ya atemu watu. Ensimbi esukulu mako baba agala bafune biwandike biraganti zino sente zivaawa. Kakati bannaffe bazina mu mayumba bayina bilioni gye bali ababbi bo mu Uganda mwe bali. Baguza amataka bazimbye ebiyumba ne mwattu. Okay. Bamaliriza nga bategedde nti byonna temuli. Okay, mchacha kaba tugende tutunulire omukyala Beatrice Byancha. Weekend bamutadde kakalu kakoti kabusente butono nnyo.
naye nga yakola ekikolwa abantu kye bakyebuuza nti amaanyi ani agamuwa tetayinza kubanga ayina security eyo esinga neya jaji omulamuzi mu Uganda abasirikale balina n'ebiringa ebyo abasirikale ku polisi kuliko engeri ssatu emu osobola kubanga olina ssentezo DPC nakuwa abasirikale boyagala kyovola batulina okwegendereza buli ali ku mulimu ayina ali answerable Badministrator abakulembeze baffe mulike ku abusinga bitongole ebyo na maofisi ago. Kubanga nze bwe nzijanga kya kabale n'engamba nze nja kuwangayo emiliyoni buli mwezi njagala bakumi. Ojja kuba mpanga ezo miliyoni tezigana na mu gavumenti. Naye nga abantu kikulu gavumenti era abantu oli bamukuuma. Ekyo nakyo polisi simanyi oba yakituddemu. Okulaba nga bamanipulatinga polisi yaffe naddala abakulu nga deployment zibeera mu nsawo zaabwe. Ngolusi tekiri necessary. Nisobolo kirekawo. Okay. Omwami Hudu Hussein ye ara sisi wa Kampala ne mkulu lukwago. Kigwancha. Kubanga ye Hudu Hussein yagamba kikoma leero ekyabatembe okutagalira mu kibuga. Ekigambo ekituufu okutagalira mu kibuga kubanga abatembeyi bo bali mobile service. Naye ekigambo batembeyi si kyekyo. Kubanze naliko omutembeyi. Omutembeyi mu Luswayiri kitegeeza kutambula. Bali bateeka bokisi mukuu wakati n'ennyaanya wali n'ebitungulu. Akati abo bennyininyini abateeka bokisi awo bebatwala mukyala Jennifer ali kati bweru eyo bintu byagaana. Buli abeesimbye mwalemeddwa. Ebyo bya Jennifer tewali. Kuguna omulundi. Naye ate wa mawulire ye kye bamulabulako nga bamusomesa. Titoyogera by'otayinako. Naliwo ku Jennifer. Jennifer yatabukira wana abagundi yabalekawo. Kakati bwe yabatabukira ne bakuyita mu lukiiko lwe bali muntu kugobye kuwatabukira. Abatembeyi era naye luma mongalingi zezimu ku nsonga ezo omukulu ze yagira kunagamba abantu bange abantu bange ebyo byo bintu babiwanga era nga ye papa wa Uganda ajja jukiro lyo mwami president wa M7 auliza marobozi gabantu naye marobozi gano ino gazimba tetulina president musiru akufugide miaka 3-5 nafuga kitawo nenyoko nozaliwa nawe nakutandika abamfuze lwa mpaka mpaka ekyati bagendi asiba ku street ngazinga bikonde ali mu konvoi ye na oli wuwo. Ayinza okuba anfuze ku mpaka sesalirawo. Bintu byagaana. Mazima gotu. Bwasiba bwata. Oli bwa bakusinga ensumika kiriza. Anfuze ku mpaka. Osobola okuyamba obwango bwo obuteereega. Atufuze. Ate bwe nywe lwanako. Atotya. Nga. Bwe lwanako kyokola olwanyisa ki. Bwe nywe lwanako ngakola kyayagadde. Olwanyisa ki. Nga gamba obuyekera. Bwe bwagala kulwanyisa Museveni mulwanyise n'ebikolwa. Naye ebigambo ebitaliko bikolwa bifuwe eri muzeeyi. Kati kuhudu ono neru kwago. Kakati uhudu, chijia kugwa, hati waliwe chitagwa. Oba chigwela wafa tujiri hindi. Kwa tolo, chema nchiriwe chiti. Chema nchiriwe chiti. Chabulave, banda Uganda kuwa gire mberango jira wanti. Yes, yes, yes. Na hila kubanti nensobi na yo. Awolese poi. Ewa wonga tena hete ina solution. Because you see, oinzo kugandi. Chabulave kuwa gire ensobi, na yate chibi nyonyo kuwa galo kuja wensobi nga tena solution. Yes. I understand. Na hikati. Problem eriwo eri nti omutembe yatambula nakuwa pasti yange nga ndi mwalamule kwa muto nakolako obutembe n'efe byalinga byakutambula era nakugamba nti abantu balingizanga oyo mukyala bambi omwana omuwala mutembeyi byaliwo naye kati bano si batembeyi bateka maduka kumakuwa. Bano kati tolaba omuntu wapangisa edduka bamusaba license kuba abatudde wamu balina bamusanga kati ono ateeka ebokisi yenyanya mu kubo kiri kitya ayina abaneka kakati ngate kuba omukuli pulaningira baplaningira ababigere ababoda nabe moto kiri nti ayina abaneka kuba nabaneka nenki mazili nabana mu bibire nene zali wade zina complaint bandanga eti ekibira bakiri bubi point eri wanti yo kuzala nibyo nebigenda maso yenna tebijja wonso bi nti oli mukuba lya boda boda oli mukuba lya moto ka embera mwe mugirese iyo ate ani agirese ni embera mwe mugirese wali mutwego kuba gwe gukuloleza bameka bali mu lugudo gwe ngato liyo kati tuleke kudira banafe kuba kudali era bayo siriyo ne siri mugumba tuleme kuba kudali kaka demo kategere mu chacha kabale siri kuku ne siri mugumba sabulo kuzala enchi agenda kukubo kati swa kwela teka ate gobanga cholaba bane ne baba kulabula bakubuza ngo muzadde tinego kunsoga sachi kati ngagwe mukuru kalondozo gasachi oli kitegeera okuze nti nali ngasakulera baana bange mbasomese bakuli nze ntudde wano gw'oli awo awo kati wano essaawa zino ekibuuzo tekijja tokitegeera naye mu myaka gy'ekinaana oli ali kubuuza nti ku nsi wa gasaaki oli mugamba ki ng'abaana tebaasoma balya mu pipa basamba bipapula question eriba nti bwali badde ogasakulera baana bo
kuba fula abo vunaizibwa oleke mu nsi ensobu sikobuleke necho ekibutwala mu nsi. I understand. That's why you live or living kutereza ebyo ebibi ebiwaleta ku nsi. Udu agamba ki Hussein? Udu ayagala muve mu kibuga kya Uganda. Ayogeranga ku wani ngani? Oyo gundi central government yeri ku bintu ebyo ate jukira kuliko minister wa presidency. Ate gundi RDC akolira wansi wa president. Kati gwa yagala kumubuza nti ayogera ngani? Okimanyi bulungi nnyo eteeka nti kebeke siseri wansi wa central government. Tukimanyi. Kati RDC akolira wansi wani si wa president. Yes, yes, kati baba yamutumye. Naye ate mwe mwaita demokrasi ne mukiriza abantu belondera abakulembeze. Teri yaronze ku hudu. Kati uli teri yaronda ku hudu sei. Demokrasi yo kulonda abakulembeze. Techagana anti kati Minister of Health oba Minister of Education waliyo Minister Mulonde ne waliyo technocrats abantu abakola emirimu mu administration yes, tasobola yes, kubagana kubanga politician tasobola kola mirimu tasobola kola ki emirimu so ebintu byonna byonna tulina okubitunuulira ne tubiconsideringa ne tumandi omanyi te bano bakozi ba mirimu bakolesebwa abantu bakama baabwe buli system eyo mu government eriko wekulukutanga eva okay kati gwe batekamu mutima okukakanya de okakanyazo mutima nti kubanga tebakulonda olimba ne lukwago wamuwacha ite bamulonda secretary ite bamulonda okay ba engineer muguni mustero ite babalonda interview yakubacha mya timing babajja kumulama gwa moyo wa magezi bagala ne mnake 5 bwejigwako bademu bafula madala okay kale bampe ku masimu abiri gokka mukuru Brian ngambye nti amasimu gavuga wanji muna oh hello oh alaka yade ayisemu dabambi njagala okubebaza bambi okukiriza program yenu ne mujibako nandi badengo obudde bukyusemu ko kitegeza nti muli bagoberezi balungi abo mukutu kuno Brian mpa yo muyeka bwasikatiramu ko nze mbina hello wanji muna kale munanga nyono sebu Esebo. Mijaniru. Esebo nkulira. Jagara pesa kutara chakawa. Yes. Atero kuwa every month. Okay. Kakati mata itaba. Esebo. Encha. Hey. Omundo mkeru pire nati leta atara kutinya kuwa. Tategana kulinya kukubo. Oh, kali. Webali nyo, ndo zamfune yo muye kaba nange. Njagala okubasima. Mwebali kukiriza. In fact, chibuchacha kaba eyo token of appreciation. Nisano kugenda kubanga muna, ania badasu vila. Nye, ate mwatu, anabali wanafe, mkulu kalondozi, mwebali nyo. Halo. Halo. Gwase mbayo tata. Tukuma nchitegedde mkulu kyaba data esa mwali ekachi ulide nze sichi ulide ndoza nayo tochi ulide nange sichi ulide ne kale ensubira ageza ako bokukona kubiyaba tembea bencha kakati bano li asose cyayo kyaba daliko kati ngatumaliriza encha mugenda kukola ki nze soga mugenda kukola ki kubanze nkolera mu mutwe gwange neche kyendoza ngo umuntu afuna at least Umanyano mwewa magezi, ageza ako kubaa oru waba lala. Kubanga ilabo vila ukururuo, nomu gasera watu ina. Kakati nze ndoza, mali sosene mubairanga bakteria. Bakteria bokube chintu wansi, soka netudake bali. Neroke kumone rumba butu. Kati mwali sosoro incha ni mulioso nyua. Nimuloka mkumuna amanyi manji. Kwa nimusoka mulaba patrol, bisili meka, military wa meka. Mwemula wange chintu mutufu chigani. Au kati nimuitila mchano yukutesa. Gabi mwete gina gabi mmele. Ate go covid wabala bako ku makubo tebaliyanga ebyo nabyo yogera by the way mu wisdom tv nayo gundi program gote wabala mu covid tweba kamulumba naba wana abawa tibali atowa bagejana nyina ngonde bakawitike yongede byo neti bilina makuru
Kusina makuru kubera muulizeri ya mateka gwanga. Okay. Kubanga na agaka tonda wegari. Olewa na Yesu weyari ya wani ya uliriza agaka tonda. Kari. Ya uliriza agaka izari. Mkuru Bobi Wine ya gami ya tiaka kofi ila kade kumutwe. Olenso ngate wali Ligo Foundation name government jesu nziramu kutugana kwa mbala kofi ila. Awo ababa Bobi Wine wachira wako aboti tuweta kana kubogi la kubuli mtu weyari mwamanyi wali. Kati atuwe wanga Bobi Wine na chumanyenti tebaza deo jo abakuze mangu abera bidde kibala bakoruli kati echo cho echo menyi bwa mateka echo echo cho nacho doza kitereza chaliwo chigenze ati nechilala echaliwo cho menyi bwa mateka abana mwemba buza gobwelege mbawa kola kwe kuva mu kufuna ebintu ebyo bye muliko muvye ko mumulabi omvubuka ebanga le mwaka vawo ye president tava mawulire basamba gauni bakola mapate babalaga property je walo nogumugwe nayogererawo kakati mwe mujja kufunira wa gwamukuru nali kubanga daladale sawa zino njaga na, nafuna buli akulaga akulaga nyumba abantu baganda benzi yabo pale sipa bazimba bakola ma wedding basamba go funira wa ekikutwala mu kofi ya afunira wa yaje nawe anti mva kugama tokiriza kubera kufuka madala era nango ndaba nze njagala nkubuli mukuru Kalondoosi omuntu adira obwongo bwange buno nabukozesa abomu yeke yabumpa naye tosobola kukozesa obwongo bwange si sigenda kubanja nolwekyo nze njasi mbalabula mwe temukkiriza kukozesebwa nga sigenda kubanja temukkiriza kukozesebwa kubanga ne wona okambala akakofiira bakunyigira eyo olusi bakunyiza ensigo iyo Bobi Wine anabivunula bagandi babagezaako simanyi kununula kununula ani kununula mbuto zaabwe akaunti zaabwe so nze muna Uganda kyenjagala era kyenjagala gavumenti yange ekolere muna Uganda yenna gyava babatemere empenda nga be basaze ku magezi bagenda bweru kubyeyo babakoze factories zizo bateesewo bonna bagagawale bateesewo kwega bawe banoonya amakubo abantu baffe ngeje basobola okulwanyisa obwavu nga tumaliriza tule mbade saganyo tu sinzire mu menyi bwa mateeka tetwe twe kulichi twe gulumize mchacha kabula chimanyi bulungi te waliwo teeka neri mu sinzire wako kugamba nti ona afana nyono nolo chitu musibe naye kambuze kuba fe twakula akatwa ko boka tegedde bulungi nakonze kankujire amateeka ganogola ba amateeka ganogola ba tegali nti chechali nge chikuru mu bulamu bwa fe twakulira naye chali nga oli abangaliso lyo mukuru kakati mwe bintu mwagala nnyo kubifuula ndi kati bwambale kale bwambale kubanga nze wamba bana Uganda mbalabula temugeza kwesonsoleza kweretera bizibu munonye ku kimu olwanyisizo obuti obwavu ebintu ng'ebyo ebizabu eggwanga ebikola omulamwa bye mba mutunuulira naye ebintu ebirala byonna mubijjeko amaaso kubanga at the end of the day gweruuza gwe oba olugwamu mu buli ngeri yonna okay. Kale tumbe umbe oluwalero tuwadde dakika 5 atano agugagajja kumala omanyi abulira omugezi takwa obulanze mbadde njagadde kusaba kubanga nalabye nga sina office jengenda kusabira mu embeere eno bambi toyi ya Star TV bajigule gafe tuli bantu bakulu tugiane tubona abonera wano kati wati mchacha kabale wati dobozi ngabali je yobero okoze mugaso chao watu bagaliza byonna bye moyagaliza tusaba katono mpira guveo tuliyo maso ne program ya mukaba abakundi anange kakati byebyo tukoze amazima olwalero gwe gatagatambudde ekikulu kyabina kiri nti amagezi gazze mukyala kyakabale gwagezezaako okulungamya tubadde tukyalinda kika nyingi naye olw'embeera mukkirize omupiira tuguteketeeke okusobola okujja njagala okwebaza bonna bwe tukoze muganda wange Brian abadde ku kamera inidi abadde waggulu eyo ate ne Kimbugwe bonna babadde waggulu eyo musule bulungi mwebale okutulaba tudda mu mupiira. Ebintu bingi ebirungi ebikoledde gavumenti ya NRM bukyekwata nkasi mu mwaka gw'1996. Ebisinga birabwako, bino bireesewo enkulaakulana y'omuggundu, bikyusizza embeera y'abannansi, biyambyeko bannayuganda okufunawo embeera ey'enjawulo bukyanga bafuna obukulembeze obw'enjawulo.
Bwokoze otyo okukozesa ebiteereddwawo okusobola okukulaakulana. Tuyenga ku mupulogulaamu amazima buli lwa Sande ku ssaawa bbiri ez'akawungeezi nga tutaanya nsonga ku nsonga n'okukuba ttooki mu buli bikoleddwa gavumenti eno. Pulogulaamu amazima buli lwa Sande ku Star TV, nze Kalondoozi n'omukyala Joy Kyakabaale. Bore mu Uganda na itinga makuru marunje UBC West ina makuru marunje kandi agari kwesigwa rero za program zayo ziri omurunya kitara hamwe n'urufumbira. UBC West ina teknolojia eyomurembe eri kujibasa kuhika omubicweka byona omwihanga nangu na heri yehanga tukwatire aha frequency zetu Chisoro, chena na mshanju, katunyuze mshanju, fama. Kamari, chena nisha tu katunyuze mshanju, fama. Hoima, chena na muenda katunyuze mwe, fama. Kampala, igane itano katunyuze mshanju, fama. Mbarara, chena na mshanju, katunyuze ina, fama. Futupoto, chena na mnana katunyuze mnana, fama. Masindi, igane itano, fama. Kurikiriza UBC West ohuririmbaganiza UBC West mpika huna.